Olwatuuka olwatuuka nga wabaawo Wankoko ne Wambwa. Kozi Wankoko baagalana ne Wambwa, bw'oba obalaba eyo ng'obasangiriza. Kati Wankoko yakyalira Wambwa, yakyalirako Wankoko ne banyumyamu ng'ab'omukwano ababiri. Wankoko bwe yatandika okubiika nga buli ggi ly'abiika okugenda okukeera enkya nga talirabako. Nyibba amagi gange. Wankoko yabuulirako ku Wambwa nti mukwano gwange nkubuulire munnange ndi ku kizibu, nina obuzibu, nina omubbi anzibira buli ggi lye mbiika. Bannaye buli omubbi anziba nsuza seebase. Munnange Wambwa tabadde mubi, agambye Wankoko nti wategedde. Ko Wankoko nti aa. Wamba nti abba amagi go si mulala. Oyo ye muntu. Oyo omuntu oyo muntu. Omuntu yakubba tewali mulala. Ko Wankoko nti nedda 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 omuntu muwakanira. Oyo si muntu. Kuba omuntu ayagala nnyo muzaalira abaana bangi abeere n'enkoko nnyingi. Nedda omuntu tekisoboka. Kati Wankoko yamaliriza awera nti abba amagi gange. Bw'ataalekera awo ndi mukola kyalifaalojja. Nze siwena, nze Wankoko siwena. Era kye nnaamukola ky'anaalaba ajja kiraba. Nze Wankoko tebanziba. Munnange lumu Wankoko aba agenze okulya eyo obuwukawuka bw'eyo, agenze okukola ku mirimu gye emitongole, agenda okuwulira nga gy'abiikira amagi ge ng'eriyo ebikubagana. Yatebenta emisinde okugenda okutuukayo ng'alaba Wambwa agudde wansi ng'asambagala. Ko ye omanyi Wankoko kye yakola? Yaddira amagi ge abiri ng'agafumba nga gajja bulungi ng'agazzaawo wali w'abiikira n'alinda ebinaddirira. Ye Wankoko nno ge magezi ge yasala. Munnange Wambwa bwe yava eri ng'amira bumizi nga bulijjo, jjukira luli yamiranga mabisi, ku luno nga yajja ng'amira bumizi, kumbe okimanyi nti eggi effumbe lirakira lituga. N'eggi kye lyakola nga lituga Wambwa, Wambwa ng'amira amangota, ng'amira amangota ng'agwa wali obugere bukuba sikyakyala. Wankoko naawe yamusangira nga Wambwa eggi limulakidde mu mumiro. Kati munnange Wambwa eggi lyamutta, nange naleka Wankoko asekera mu ttamanga nti otyo leero ndi wakuzaala baana bange kukula, Wambwa nkuguddemu, nange awo we nalabira.